kawanisa amagumba mbolonti ennyo soko yego kasojja kyate kinalese nino na sande munna tansa omupangisizzaawo wanti genda otiisetiiseemu sande alabe nti nange nyina abankwana nze sande nti sande oba oli mu kwebuzaabuza nyamba tonneebulirizaako nga nze ye muvubuka ki kasojja kiye kinalese nze toddangamu tomanyi omanyi gye nnava nze amanyi gye nnava gwamanyi n'ebizibu katoyiza ki story era ojja ojajingererako jaji anti evo obeera onjajinga kayino kisooka nze kankubuuli oyinza nti nkuyise kunyumyamu tunyumyemu kuba ndabuze ne simailo nootikke amannyo sikyana simailo yo kubanga era nakimanyi nti newe nkuwa simailo era onterako binyo kati era sitiyo tubeere bwe tuti nga nkuterako taffe sinayo gintereko bwe tulina okubeera yazze mukyala wange manyanga mukyala wange mwesonyiwe nze webadde musajja kyoyo woba oli mu bisitoola byo nyamba woba byompitidde mbe minyo mpitidde na kintu kyamakulu kumbe mpitidde ebisitoola ebyo byoyiyayiya woba mpitidde ebisitoola byo newandibadde oŋŋambirawo newakimumbonyaabonya kiki okkeera nenkera nembeera ewange nembeera nazza musango ani akubonyabonya sande okimanyi sande gwe wewonyabonya nabekawekaweka omugambo mwadde ennamba yange omanyi gye nazze ennamba yo nze era lake nga nze manyanga nze ani Calvin bikoze bitya Calvin ye bannaye ng'omuntu yaggiddwa